Omukulu Madrat yasira mukaba ako ekyo mitanda gy'omusibira. Madrat ayina kunywera bunywezi. Abamu mali social media ensi zirina negative ne positive nooza muli muntu ekyo bibeeramu ebirungi n'ebiki n'ebibi oteekayo mu comment waliwo agamba nti nno alimba waliwo bagamba nti kiki naye okusiramuka kulimu ye munda so kakati Madrat genda n'ekyo Allah yaluŋŋamya bo bakubuulire Allah akuluŋŋamye kati twali tetumanyi nti Imam ani kati nze muyita mwalimu Sheikh Rukmani Rukmani Segawa. Na mulabye yes nagendayo. Nagendayo ne mulabako. Ni kati ebintu byayogera ku saawa eno ku social media musomesa mulungi. Eri obusiraamu kyakulabirako eri eki obusiraamu. No ya. Musomesa ebirungi ebyokuvujjawo musikiwe. N'okubaga mama muve mukuyimba. Nze kyo si kintu nulidde. Lwakuba nti kati abasomesa basomesa nti music mubi. Ne music mulungi. Music mulungi. Music mulungi oyo mulungi asaanidde okuwulirwa ebigambo ebitali bya buwemu ebigambo ebitali bya byestaza okitegedde so naye music mubi nga gwojja kuleeta sente enzibe ojja kubeera kubaka banno ojja kukola ti kukwawula wawula kunywa mwenge kulwana oyo music omubi yes so tebayawula bubi bwa music mulungi naki na mubi naye kuyimba si haramu tumanye mugenda muita Madrat yajeko gemuli mulire kuyirimu enunji mukete kebulunji naye mulinga abamu obusiramu sikweraga obusiramu sikweraga fete tutinka oli ya manya bumanya nti noli asiramu sabajida nonye janaye abala bi janaye tunajingira babiri babaita nga baseka uma tunaji obusiramu nagamba jangwe wangi zebyo sibimanyi bulunji sibitegeera sensi bwe nakula bwe nsine wakuzibwa emanyi nina okusaala gwe watasadde nkujjukize musiraamu toba musiraamu tolimba musiraamu tokola bwe bitu balina kuluŋŋamya bulungamya bye nawulirako ebirungi so si kujjangu kuzeke mu kamera n'abamu balimba nja kuwa nja kuzimbira kino nga tajja kizimba nja kutwala bumemaka nga tajja kutwala so lwaki weetemako ekintu ekiyinga bwe kityo nga tekyudde kitukkiriza katono nnyo kumwami lukumani akubye omulanga banaye mugende mu mulabeko kinyengenye ketekikwata yabadde kisina bimanya mugende mu mulabeko mulwadde mulwadde ate ekyokuzira mu kyetaagisa kuba mulanga mugende mu mulaba badde nti mulwadde si mulwadde dawo n'agamba lwaki temujjayo muziki wammwe ku mitimbagano muva mu kuyimba kuba zambi yagiyita shiriki naye kyamutwalira ebbanga bijjayo naffe atusabire imaani bwe zinaalinnya ne zituukanga kuyiye bweri bino ezina ensonga za mwoyo ate ensonga zaffe ne katonda waffe so buli muntu asabire munne imaani bw'erinnya n'olaba ng'etuuse ku ekyo nga nakyo kibeerawo bwe kiba tekinnatuukawo allah yasinga okumanya yamanyi bwagenda okukola ki ogenda otulamula mulwadde bwaba si mulwadde ate mwagaza ki nyinnino bwaba si mulwadde buli muntu avunaanyizibwa okulambula munne naye asobola okujja nannambula naye nsobola omulambula ku peesi yange ate tumwaniriza biki obusiraamu si kyamaguzi obusiraamu bwe obuyingidde buyingire ng'obuyingidde nga naffe bwe tubulimu ffe baani abatulambula nti tuli basiraamu batulambula lw'okubeerawo nga waliwo ensonga so abeera nga musiraamu tusaba allah amuluŋŋamye amuleke nga musiraamu naye ate bwasiramuka nti ffe tumulambule abeera nga asiramuse ku lwaffe okisi bwe kiri. Así como